Previously on Tears of a Maid. Nzokujja eno manye kyatuleese nazze kuwamba era ekiro kyonna nkugenda kuba mugomyo nze ngenda kwetooloola enju eno yonna obudagala jjajja bwe yampadde ngende nga nsuula gwofumbe emmere njirye mukama wange igwe ndi muyonjo kali smart era ku kyalo bampita kali smart era oli kubanga zaako kali smart kasima gwa kali smart. What was said there? Klika yo madam. Navudde wano ku makya nga nkugwementi sagala kusanga. Okyakola kimu? Tanganyiza yadde omugambe kigambagambye mugambe tambule ngende. Kakkana sirika tunuuliza embeera nga bweri nze buli kimu ngenda kitereeza. Oyana. Nsuubira nti tumaze ebbanga nga tubyogerako. Okwogera era wategedde nti nina omuntu gwendeeta okuva mu kyalo. Navudde wano ngambye ekyo. Wangambye oyagala kajjowaniko kasigale. Nange ne nkugamba ndeeta omuntu agenda omulekesega okuva mu kyalo, omuvubuka omukozi. Wafuusa nannyini w'amaka gano? Mbadde nga manteera wasazeewo okusalawo nga bw'olabye? Twamaze kyogerako. Okwogera buto okubeera? Wante oyagala kibeere kiteewo. Wategedde nti najja. N'oleeta oli omuyayo obunyuwenjaga maka gange. Kati gwataginywa wategera omuntu afaanagana bw'ati ebyo byonna byakola biringa ngeri oyinza okulowooza atunula nga wakumya olubimbi gwolese maka gange. Era kati yenkana naawe tomusuubira kuba nti nagenda kuba n'enviiri ng'ezizo. Kwata omuntu omujje wano. Nga bwe nagambye okusooka Joan talina gy'alaga. Joan ye mukozi owa wano. Sisuubirawo mukozi wa kubiri. Nange naleese omukozi agenda okukola wano. Agenda owuliriza bye mugamba, agenda okukola byenjagala. Nkoye Joan waka wano. Kubanga nze mbeera naye obudde obusinga bwe tomanyi stress gyampa. Mwagala kunkoza mu mmalewo ne Joan wo. Hold on for me. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening. Wait there for me. Love sets us free. Joan. Ye buzibu ki oli wakati wamwe ne Joan? Buzibu ki oli wakati wamwe ne Joan? Okimanyi embeera gye twalimu. Kunnyonnyodde dde oyagala kunnyonnyola ppaka ddi. Sirika mpuliriza. Oyagala kunnyonnyola enti? Sirika mpuliriza. Omwana w'abandi twava wano. Ne tugenda ne twesitula ne tumukima ewaabwe. Nyina yali aganye n'omutuwa. Omwana w'abandi muto yali ebyokusoma bitaataganye nga basuubira okumuzaayo. Ne mugamba ajje atandike okukola emikono mituufu. Kati omusindikiza nga asindikiza ekyonziira. Akana katukalikali kali mazika kakaaba
konna kakoze kaweddewo simanyi kizibu kiki wakati wammwe. Nze sina buzibu. Omwana yalemereddwa emirimu gye. Sinze namugambye atandika okuyisa bwatyo. Wano wali ofumbyeko. Jwani si yafumba. Si yayonje waka. Wali osanzeko ennyumba ng'eddugala. Obuntu obutonotono bw'olemeddeko bw'okyayimiriddeko Joan tana gy'alaga. Ogambye sifumbanga. Nze musajja maka gano kugambye Joan omwana w'abandi talina gy'alaga. Tosobola kusindikiza mwana w'abandi nga kyonziira. Nagambye muwe second chance. Singa emulemerera awo kola byokola ki byoyagala. Naye essaawa zino oba tonagumuwa omukisa talina gy'alaga. Awo ensibidde. Ky'oba olina okumanya. Ate ekigambo kyange kyo kyenjogedde olwayo kiri fayino. Ekikulu toyagala kuteesa. Toyagala kumpuliriza. Bw'oteesa okumanya tulamaze kuteesa. Twateesezza ki? Twateesezzaako leeta guli omusege. Leeta guli omusege okusobola nyinyi wagambye ndeeta gwenjagala mpeereze nawe osigaze Joaniwo. Si gwe yabyogedde wategedde nti najja. Joan tabawanyiriza. Sigenda kukkiriza guli mugunju. Wonna gusibye enviiri kigweze oba gunywa n'enjaga gubeere wano mu maka gange. Nze nobanga najja kuva guvudde guppayo. Kagwake Joan ajja genda. Tava wano. Joan ajja kufuluma. Tava wano nkugambye tava wano. Tagenda kuvaawo. Ojja kumanya ani musajja ewaka. Nange nze mukyala ajja kuvaawo. Nakugambye dda va wano genda fuluma enju yange. Yo njagaza kika wala gwe. Kwoto gwewo va wano. Va mu nnyumba eno. Lwaki tonviira? Onjagaza ki? Onkozesa ziroosi. Ondeetedde ebizibu bingi onemmesa kino nakiri. Era buli kimu kivuddeko gwe. Namusaba kunsonyiwa. Nva mu maaso nze saagala kuddamu kulabako Joan. Wange omulungi. Joan. Wange omulungi. Oyagala nfune bakanyama bakwetike bakufulumye? Lwaki tonviira? Omanyi ebizibu byondeetedde kawala gwe. Oli buli kimu ekyange okyonoona. Oli muno twategesedde ekisenge nakugambidde buli kintu ekyotamanyi naye ogaanye okuva wano. Nsaba kunsonyiwa wange wafuuka mama wange owendo. Mama wange oli sina kyengenda wenzirayo omukyala abana tuba tugenda kufa enjala. Akasente kemba nenfuna neno kemusindikira naye naabe neyeebazaawo. Nsaba kunsonyiwa. Genda ewammwe onoonyeyo emirimu okolereeyo ofune emmere gye mugenda okulya. Togenda kubanga ogikolera wano ewange kuba empisa zaakulema. Eza wano ziganye. Madamu nsaba kunsonyiwa. Nviira Joan situka ove wano. Bambi nsaba kunsonyiwa tongoba. Ebiza kyonna kyoyagala okola kyengenda okola okutandika naye era sigenda. Ebyo wandibadde wabitegedde dda nga tonnatandika ku messinga up. Nga tonnatandika kwesiruwaza. Buli kaseera nkusiriikirira naye nkutegeera naye nkola ntya. I think it's too much. Joan kati mpulira nkukoye. Si kyalina kyakukolera. Sirina kyakukolera manyi oli wano weemolamola obayinga time olabe nti nno era osigala. Oba matumbi budde ojja kufuluma ogende. Nakugambye nviira mu maka gange. Ozi ng'olina ekirala kyonnoonyaako. Anti kale obudde buzibye ngenda kera ku makya ngende. Emmotoka zammwe zikyaliyo ezigenda ewammwe mu kyalo. Genda mu paaka ojja zisanga. Obudde bwakiro sisobola tambula. Joan, wategedde nti olina okuva wano ng'obudde bukyali bwa kumakya. Tobaako nakyompoleza. Naye onjogeza nnyo kati mpulira nkooye. Nkukoye situka. Oba oyagala kati nkuyamba. Sigenda kuddamu. Tugenda kulinnyisa emmotoka. Sigenda kuddamu kusimuwa wadde. Tugenda oba oyagala nze njokulinnyisa emmotoka. Joan, va. Naye obadde ki? Obadde ki? Joan omwagaza ki? Ogwo mwagaza ki? Nagambye okuva dda Joan talina gy'alaga. Joan omanyi ebintu byatukolera wano naye obadde ki? Joan ewange. Lwaki abakuviira? Ki kyatakola? Omwana ki? Wamuleta kufumba, wamuleta kwoza ngoye, wamweza kubeera. Emize emibi gy'akola.
ebyo byamubuulira mubuulirizi ogenda batu mugamba tusawa twala ebintu byomunda obubbi babubuulirira nzibira wana ebintu olinavaawo nga bba ne ssente okiwa kyamuwolera akaseera ke tubadde naye singa ali wakubba ssente singa atandika dda ssente nziteekaawo nenkomawo nga weziri agenda mu kisenge n'alongoosaayo nebusanga buli kimu kyonna gyekiri ebyo byabowala omwaka oti ati akubbira ebintu tonaba bibyo nga bibula bwe binaabula tujja mugamba ebyange byebinuma ebyange tebikuluma ekyomukisa omulungi njagala omuntu tabeera mulungi yenna tugendeko obutono batisi byasobola okukola osobola otya okugumiikiriza obubbi tewali kitugenda kugumiikiriza kibi akaseera tunambala nga tukirabye ffenna naye essaawa zino tugenda kusinzira ku nsonga zo ogoba omwana asembayo okubeera omulungi bulungi ki bali ababadde bakwisa obi okusinga John nga bo tebagobanga tebanzibangako kakati John ye mukozi wa wano agenda sigala yakola wano nze nkubuulidde saagala kuddamu kulaba nga omusindikiza ng'asindikiza ekyonzibwa omuntu ajooga mukyalawo akujoza atya yemakula atya mu bintu byange kyonoswalanga ekitono yakwetondedde yemakula akwata yakwetondedde era bw'oba oyagaladdemu yeetonde ku ekyo ngenda mugamba akumuwulire yeetonde saagala saagala kuddamu kulaba Joan ng'omugambyeko nze nkubuulidde Madam Lillian ekimpisizza meeting eno kwogera ku zino ensonga nganze nannyini waka sisobola kulaba nga akacyankano kali mu nnyumba yange nesikoogerako nga bwe naggambye mu ntandikwa sigenda kukkiriza bakozi babiri mu nnyumba eno njagalamu omukozi omu ssente ezisasula omukozi zensasula ngenda kuzisasula Joan ye mukozi wo wano gwe mmanyi guno omusege gwo ogutunula ng'omunyu gw'enjaga ogulinga ng'ogukuba obutayimbwa sisobola mukkiriza kubeera mu maka gano ng'afaanagana bw'ati sisobola kukkiriza guno musota sisobola kukkiriza musota gufaanagana bwe ebigambo byo meeting etandise bulungi kati ate otandise okwonoona buli omu tumuseemu ekitiibwa kye ono tewali musota tewali musege gwolina omwana gwosobola okuzaala n'omugamba nti oyo mwana wo oyasobola okubanga mwana wa muntu aliko kikyamu ki tasala gaviiri yenna atunulanga wakomya olubimbi omulese mbwabere maka tagenda kubeera bwoba omwetaaga akolere nga alina byagenda okukolera mupangisize rumu ebweru akolera ebibyo kakati omwana yakava mu kyalo awo ogamba otya nti nomupangisize abeere mu kazigo eyo njagala ompulirize bulungi mukwate mufulumye ebweru tagenda kubeera mu maka gano waneeno tulinawo omwana w'abandi muwala mwana muto tetusobola kukkiriza guno musota kugattana mwana w'abandi tetumanyi kisobola kuvaamu ne ssente zimusasula bwamanyi kuba tagenda kuba mukozi wa waka wano omukozi wa wano ye Joan era waali ate njagala okitegeere bw'oti sirina kintu na kimu kikwata wano kyenjagala yenyigiremu kati gwamanyi biwamuleetedde byennamuleetedde byennyini byagenda okukola ate ng'agenda kubeerawo wano simusanga nti ajja kubeerawo wano simusanga ng'ali mu kufumba gwamanyi ne John kuba ne byanaafumba ssuula bbiri omuntu afaanagana bw'atyo tasobola kufumba n'endya ekyokubiri ye kennyini alemeddwa okwerongoosa tasobola kulongoosa waka wano ne watukula kitegeeza alina kutambula n'ava wano Joan aliko obuyonjo ki oyo abadde nini mu kateteeyo okumala wa nnaku 3 ewaka walabika bubi tewali Joan kyakola ewaka walabika kati ono mugoba omusege gwo then wonna basobola okugenda gwosigalewo byekolere naye tusobola kukkiriza tetugenda kukkiriza musota guno n'abakozi kubanga tulina okukola omukozi waali naye singa si mirimu gya ssente nandibadde embeera nembyekolera omukozi waali atagenda
kukyuka sebo yonna gye wavudde dembe lyokwata kuona okola ki talina gyala toli mukozi wa maka muno talina gyala toli kwabo bensuubira okubanga balina kye benyigiddemu kyonna ewaka wano ogenda kusigala ogenda kukola oba eyakuleese talina kyagamba akutwale bino byenjogera njogera mbikakasa saagala mu testing kiki nsobola kubakola njagala ogitwale nange kanjogere nange kanjogere nawe njagala ensonga eno ogitwale nga nkulu ngenda musasulira wekiba kyekikuluma gwetufaayo ng'omusasula okukola ki nja musasula okunkolera okukolera ki yazze kolera nze sigwe anti gwe tomwetaaga simusuubira waka kufumbawo simusuubira waka kwozaawo ngoye simusuubira waka kumusanga ng'asimuula engoye waliwo ezange n'ezizo ajja kukola emirimu egyange kaakati bino byenkakasa nti byengenda okuyimirirako olunaku lwaleero mukkiriza okusula wano ekiro kimu enkya ngenda okufuluma nga naye takola ki taliiwo ekyo njogedde maze nga jjo wano waatagenze noono tajja kuva wano musajja oyo obusungu abuddewo amazima wanzija mu kyalo kati raba sinaba nakusulawo omusajja ajolesa obusungu obutagambika kati gowuliriza njagala buli kyayo byewampitidde bino sibitegeera wuliriza I said nze gwolina okuwuliriza kyenkugamba kyogenderako byayogedde byonna njagala bikuyite buyise ku mutwe tuufu naye musajja mukambwe ye ate kyayogedde ekyokupangisiriza ndabanga kyekisingako genda kupangisiisa room wetujja okumitingiranga wetuteeseza ebyaffe kubanga teesa kukka eno ennyumba tejja kuba era yo ekyo ekirowoozo yate asoose nanguba mu nnyumba omutima ne gunkuba ne ŋŋamba nzirawa naye olaba ekigambo ekyo kyagambye kyogambye ekyokumpangisiriza wabweru bannange kiba kitukolera okimanyi osobola n'okuva wano nojja n'osiiba eyo n'omugamba ova ku mulimu ate bannange kitukolera ate mbadde sikirowoozezaako bwedda nfa ku kyakusigala muno wano ojja kubanga ojjawo nga obeerawo nokolawo okwo nenkolawo olweggulo olina okukola nga wekiteekeddwa okuba then ng'ogenda nze kyokkola tewali buzibu ate kati tuliwo babiri nze nsobola nosiiba ku tv yiyo nsobola okwesiibira ku tv nenkolako kensobodde oli omuwala ndaba gwayagala omumufumbira biki ate waliwo emirimu emingi yayagala oli nze nsiibako wano ku tv bwolaba onadda mumpeereza kamesagi nkomawo nga nziruka mu kaluumu kange baddange musajja mukambwe musajja alinga oba ki oba alinga eyategedde nti nze naawe tuyine ekyenjawulo kati ogenda mukkakkanyapoliddooza nze okoleke polidowooza mpoyo ogenda mukkakkanyiriza biki ogenda kukolaki kubisizaamu nedda anko kakati ekiriwo njaga tuyite mu bufunze okitegedde nga bwe nagambye nti ogenda sigala wano ndowooza otalunda olwanyi olulabye ate nga ngenda lulwanyi togenda kukola ki kuvaawo wabula kyenjagala onnyambe kiri kimu okuva n'olwaleero njagala ombuulire buli kikwata wano ewaka ewange ono omulenzi omupya gwe baleese njagala omutambulizeeko amaaso buli walaga bw'agenda mu ddiiro omutambulizeeko amaaso bw'agenda mu kisenge bw'afuluma ebweru njagala oŋŋambe buli ekyagenda mu maaso n'okuba nga agabala wano ewaka ewange owulidde obuyinza bwonna obw'ennyumba eyo kati gwabukola ki gwabulina nindawuliza busibu bwenkomawo ombuli ekiba kigenze mu maaso owulidde nze nkakasa bw'onooba okoze bw'otyo tewali agenda kukunyenyako enda okugamba nti vaawo okitegedde saagala okole ekintu kirala okiki totya guma waliwo obuzibu nedda anko tewali buzibu kati njagala okole kyenkukoze eki kyenkugambye njagala omulenzi bw'afuluma ebweru mutambulireko bw'ayingira mu kisenge mutambulireko bw'agenda mu ddiiro mutambulizeeko amaaso ate omukkiriza kwetaalatala buli wamu wakati wano gwafugawo bwe tuba nga tetuliiwo ffe okitegedde olinawo obuyinza n'omugamba
tokwata ku remote kitegedde kati ewaka buli kimu kyonna njagala oŋŋambe kino kyekituuse waka wotabadde ankowulidde onookola ekyo ekimu kyonna kigatambula bulungi nkusuubiza. Naye ate n'ekirala akakawala okalaba amaaso gagali mu ngalo nabadde nakatuuka bwe keemoolamoola bwe keebuusabuusa bwe kasika obusikaati naye nga nalaba ki ndaba dda kubya olina nsobola okutunuulirako kamukene kafenyera ebbugga lyalabisi akawala ako bannange tekakulumya mutwe nza ne bwensigala wano oyo byawozezza mba omwana w'abendi siina byensobola kalaba namuwadde. Omusajja akakazaki simmanyi oba balimu engeri oba waliwo wennabadde nakatuuka wano ne kajja ne keefukamiza omwalo gubadde gutya bwe keesesaasesa ate bandiba balimu ensonga bandiba balimu engerigeri nengubuulidde si ffeffekka wano mu nja balimu engerigeri. kati kankuteekereteekere ogenda okwebaka avaawo naawe teweetawaanya kati ogenda teekateeka biki ku bino ebitebe ebiri wano mpaba bwekyakwebikka nze neebikkire wano tomanya n'ekiro oyinza okujja n'ondabako ate kiki kabula dda wange teri ekiro jja n'oŋŋambako osula bulungi mu nnyumba wano togenda kwerawo n'osensuwa kyekirabika n'okufuluuta kyebaka nekifuluuta webake enkya lwengenda okuyiriza ogenda okubanga osula. Saagala ontye amawulire nga bwe gakwata ewange ono emisana ekiro omwana mutambulizeko amaaso kyoba omanya nti wano waffe ffenna kati obuyinza mbukuwadde obeere nga omumonitaringa buli ekigenda muki mu maaso kabeere madamu yennyini tomutya ni madamu yennyini saagala omutye okitegeera buli kigenda mu maaso kyoba omanya nti wano ewaka waffe ffenna okitegedde njagala oge obutomutya ate mukazi toli mukazi mukazi ku mukazi tomutya njagala obeere ng'oli kamu okakase nti buli kimu kyona kigatambula bulungi omubulye buli ekiba kigenze mu maaso okitegedde okitegedde ensonga okitegedde kati oba okitegedde nno kati nno nsibula ngende sekyo. By faith we breathe.